Basemana nya buli omwaite munne tugenda kubyako betunyumyamu mpola mpola ngaffe njala buli omwasewo free lumbuye buli omwasewo free lumbuye tuberenga tugenda maso bitu mpola mpola governor namutegi mbandiza munne mwana basemana banyabo bana Uganda munne mwana bakajja kadde kano ennaku z'omwezi 29 omwezi ogw'omunaana omwaka 2021 mbandiza mwenna abakayingirawo buli omu asharinga video eno commentinga ku video eno byetugenda okwogera bino bigambo byaffe tuli ku lujjuliro basema ne banyabo amanya n'eddoboozi omuyoovu David Sekandi ngenda kwogera ku bintu bingi nnyo ebyange mbimanyi bibeera kasavu kanyama byanjawulo muganda waffe Lumbuye ettaka wagenda kubeerayo okwekalakaasa ku embassy ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogujja ogw'omwenda abantu mwenna abali ettaka mwenna abali Istanbul abali Ankara abali Kona n'ebitundu ebirinaanyeewo wagenda kubeerawo okwekalakaasa ku embassy ye Uganda ettaka ng'ate etegekeddwa omukulu gwe bayita Anzalax Setyabule kugamba tibitegereka naye nga anyway ettaka wagenda kubeerayo okwekalakaasa ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogw'omwenda okwekalakaasa kuno kugenda kubeera ku embassy ya Uganda ettaka okutambula kwabwerera abantu mwenna oli Istanbul oli Ankara oli Kona n'ebitundu ebirinaanyeewo mwenna entambula yabwerere mujje bangi nnyo bino byenjogera obwedda mubiraba si bipya era mubimanyi muganda waffe Fred Kajubi akyali gyali gye tutamanyi kati mu mbeera eyo nzize twogeremuko ebintu bingi nnyo ekyokubiri ebijambiya jjo mwalabye muganda waffe Solomon Kaweesa nga ali e Masaka mu bijambiya tugenda kukyogerako ekyokusatu kyogenda okwogerako twagala okumanya wewe tuyimiridde essaawa kino ffe nga ba NUP ekyokuna basema ne banyabo twagala okumanya Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ali mu mbeera ki yagenda German okumujjanjaba kyenawuliddeko ekitonotono nti ali ku nsijanjaba gye bayita therapy nti yalwala ayina kansa kwegamba byonna byenawulidde ate mujjukire nti muganda waffe Charles Peter Mayiga yatugamba nti mulwadde wa allergy so ebintu bingi nnyo basema ne banyabo naye nga sinnagenda wala njagala okukubiriza abantu be Masaka mwenna abantu b'e Buddu mwenna ng'obeera Masaka obeera Munyendo obeera Lakayi obeera Kyotera obeera Sebina obeera Kasensero yonna kasoba ng'oli Buddu basema ne banyabo mwerwaneko teri agenda kubalwanako kubanga gavumenti yetutta gavumenti yetta abantu b'e Masaka nze nalabye jo mwalabye Solomon Kaweesa yagenze n'akola amawulire abantu abasinga mwamwebazizza ne Solomon Kaweesa mumulowooza yabadde n'obuvumu ki obugenda okutambaala abantu abo ekiro ng'akimanyi nti batta n'abantu nga abasirikale gye bali bino ebintu kitegeeza gavumenti ebikola kyembuuza nti yabadde n'obuvumu ki ye yabadde na security ki emukuuma okusobola okugenda mu bantu abo abatta abantu ekira balemiddwa ne poliisi otegedde babasobola okutta ne poliisi esobola batta bino ebintu bya bulijjo bino gavumenti yebikola
so basebo ne banyabo mwerwaneko abantu bemasaka mwerwaneko mukwate emigo mukwate jambia abasajja bagende bweru bakuume abakyala bebake muve mukulisa ebijanjala empiso ono musajja ajja kututa tumalewo bino ebintu biri mabega wa government munjukire bannayuganda mujjukire bannayuganda mujja kunsonyiwa nze bwenzijja njogera bintu byange ng'omuntu endowooza yange gye njogera otegedde nenjagala bajjukiza nti lumbu yakyaliyo mu mikono gy'abawambe bye tutamanyi bw'oba ogenze ku twitter tweetinga free lumbuye oba oli ku Facebook wonna wooli nenjagala mukyalinga vidiyo eno abantu b'e Masaka mbajjukiza tulina kwerwanako nga ffe abantu tebesa okuba mu bbanga obwedde bakuba mu bbanga kiba kitegeeza nti abatta abantu babamanyi ne Solomon Kaweesa bannaye mujja kunsonyiwa mujja kungamba ate gwe muyovu oyogera Solomon Kaweesa yafunye buvumu ki obugenda mu okukola amawulire ekiro ng'akimanyi nti abantu bali batta bino ebintu ne TV zibimanyi ne gavumenti ebimanyi kubanga gavumenti yebikola oyinza n'okusanga ng'abatta abantu ba poliisi Chaggu abantu bafune amajambia bakwate ebitiyo bakwate obusaale basala amagezi okulaba nga beerwanako kyekituufu byonna bakati basaba ne banyabo kyengenda okwogerako mukiwulire bulungi era njagala munkwate bulungi emabegakaawo mujjukira mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu njagala mujjukire nti ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogw'olubereberye omwaka 2021 twalonda Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'omukulembeze wa Uganda omulonde mwenna munjulira era abamu ku mmwe mwalonda kumpi mwenna mwalonda abantu ba NUP njagala musharinga vidiyo eno commenting ku vidiyo eno sharinga vidiyo eno likinga vidiyo eno kyekisinga obukulu byonna emabegako ennaku eziyise nga 3 emabega mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu yagenze ku parliament ne yeegatta mu kulayiza abakulembeze abooludda oluwagirwa abantu mu parliament betwandiise nga opposition bwe kiri oba si bwe kiri n'abawanda oli ku bikadde tuli ku bintu bipya oli ku bikadde mumpulize bulungi kati mukama waffe yagenze mu parliament kiba ekyo bwe yagenze okulayiza abantu abaludde oluvuganya kiba kitegeeza nti twawangula naye twakkiriza nti baatubba munfune bulungi twawangula naye twakkiriza nti baatubba muntegeera kubanga yagenze neyeetaba mu kulayiza abakulembeze abooludde oluvuganya okuwangula twawangula naye twakkiriza nti baatubba munfuna kati kino okukolebwa kiriwo ekiti tulina kukola strategy kati ez'okuwangula omusajja ono 2026 kubanga ye yeetegeka njagala mujjukire nti essaawa zino balina kye bapromotinga ku Facebook oba mukiraba oba bannayuganda temunnalaba balina kye batandise okupromotinga ku Facebook essaawa zino naffe tulina essaawa zino kuteekayo muntu waffe kuwandika muntu waffe banange oba munfuna byenjogera oba muntegeera byenjogera muntegeera oba temuntegeera njagala omuntu waba ntegedde ateekeo comment ntegedde basaba ne banyabo ennaku 3 emabega wabaddeyo okulayiza abakulembeze abooludde oluvuganya mu parliament munfuna mu bantu ababadde abakulu abagenya abakulu ne mukama waffe president waffe gwe twalondanga ennaku z'omwezi 14 omwezi ogw'olubereberye 2021 Robert Kyagulanyi Ssentamu yabaddeko munfuna okuwangula twawangula naye tukiraga nti twakkiriza nti baatubba kati enkola egenda kuba bweti essaawa zino tulina kukola strategy tulina kukola mirandira egy'okujja abasajja bano mu buyinza mu 2026 munfuna muyinza okuba temunfuna bannange tulina kukola strategy kubanga bo baatandika dda balina ennaku zino kye bapromoting oba mukiraba saagala kyogerako naye abasinga babeera ku social media mukiraba balina kye bapromoting essaawa zino
tulina okuddamu tulina essaawa zino otandika okupromotinga Robert Kyagulanyi Ssentamu okumukuba abantu mu maaso 2026 ye president wa Uganda omulonde. Bane njagala munfune bulungi, njagala muntegeere bulungi, njagala muntegeere bulungi, njagala muntegeere bulungi basebe ne banyama. Ngenda kukiddamu mukitegere bulungi. Kyagu njagala onfune muganda wange. Njagala Kyagu njagala onfune. Emabegako wabaddewo okulayiza abakulembeze. Njagala tuve mu ebyo kati nyatubire ku reality. Tukole strategy. Mujjukire abasajja bali bayine mundu bayina sente. Otegedde. Kati abantu fe aba NUP. Nawe ndaba nampuliriza fe sente fe mundu. Sentongo wanfunye dda. Sentongo kati tulina okukola Frank Sentongo. Tulina tandika essaawa zino okupromotinga musajja waffe. Essaawa zino tulina kupromotinga musajja waffe singa tetwakkiriza nti baatubba bali tebandirayidde nabo bandiganye. Bale munfune bulungi. Singa tetwakkiriza nti baatubba otegedde n'abalayidde bandiganye. Kubanga abalayidde bantu baffe ba NUP. Kitegeeza okuwangula twawangula naye twakkiriza nti baatubba. Kakati abasajja mubalaba abasajja abo babi essaawa zino boka tebali mu kufumba kya 2026 abasajja abo babi nnyo. Kati tulina okukola kino ekintu kimu. Tulina naffe kufumba essaawa zino. This is the time. Kekadde mu tulina otandika okufumbira. Bino bye bagamba ye reality. Ge mazima. Bino bye bagamba ge mazima. Essaawa zino we tulina okutandikira okupromotinga muganda waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu omwana waffe president waffe omulonde gwe twala nange nakuza omwezi 14 omwezi oguluberebere 2021 tulina okuddamu okumulonda kubanga babasajja batandika dde okupromotinga. Mwina kyemutalaba saagala kukyogerako wano kibadde nnyo ku mikutu gyabwe balina kye bapromotinga. Tibwabulwa tajja kwesimbawo mu kiseera ekyo balina omuntu gwe baleeta kyengezaako bagamba. Otegedde kyengezaako bagamba balina omuntu gwe baleeta omulala. Ennaku zino batandise dde omupromotinga. Tulina essaawa zino kupromotinga Robert Kyagulanyi Ssentamu. 2026 kubanga bessaawa zino kye bakola ebyobufuzi we bifaanana bye mbagamba ge mazima naye olwokubanga abasinga muli baana bato abasinga ebintu tubitweke mu lengi empanvuko. Otegedde nze kye mbagambye nti omwezi guno gwennyininyini ennaku nga 3 emabega balayiza abakulembeze aba opposition. Mujjukire ffe tusinga abantu abangi mu parliament ku ludda oluvuganya. Kati abantu abo balayidde. Kitegeeza abantu abo singa twakkiriza nti baatubba tebandirayidde ne bakkiriza ne balayira. Era ne mu parliament mwe bali. Otegedde kiba kitegeeza twakkiriza nti baatubba. Kati bwe tuba twakkiriza nti baatubba okitegedde gavana kyekisho nyini kyeggamba. Abasajja batandise omupromotinga naffe tulina promotinga waffe kati. Tetwagala tubeerenga bantu abasajja bano bemulaba bano babeera mu 2021 nga naye nga bali mu 2026. Naffe kyetulina okubala kyetulina okukola kati essaawa zino kyetulina okukola nsubuga kyetulina okukola essaawa zino. Essaawa zino gavana Shidi essaawa zino tulina tandika essaawa zino kutimba mwana waffe 2026 kubanga katwakkiriza nti abasajja yes laba nampijja byalimu nampijja gazi obwongo bugaziwe kubanga bo batandise dde okupromotinga omuntu waabwe era yensonga lwaki olaba ebijambiya. Ekisinga okunnuma nti abaana abato be bangi ate tebakkiriza
bikibe tuogera abasajja bano tuli mu 2021 otegedde ate mujjukire abasajja bano abantu bannaffe aba NUP bagenze ne balayira nti bebakulembeza aboludde oluvuganya singa tetwakkiriza nti batubba tebandirayidde kyengezako njagala mubiteeke mu bwongo singa tetwakkiriza nti batubba abantu baffe aba NUP tebandirayidde mujjukire ne mukama waffe yabaddeyo otegedde kati ekyo kiraga nti twakkiriza nti twawangula ne twakkiriza nti batubba munfune bulungi otegedde kakati babasajja bano olwamano tubba bwetuti obwe bati ne batandikira okupulaninga 2026 kati naffe kyetulina okukola essaawa zino kyetulina okukola kupromotinga mwana waffe 2026 2031 muntegere bulungi njagala naddala abaana bato abali myaka 18 myaka 2 myaka 22 myaka 25 myaka 3 myaka 35 njagala munfune bulungi abasajja bo balanse do promoting afu tulinda ki what are we waiting for omulimu gwenzize okubagamba wano mze bagamba kyakola gwandaba nawe ampuliza njagala byenjogero biteeke mu mutwe ofumintirize olabe otegedde kubanja lokujjukiza ekikyabalemi okuteeka mu mutwe kiri ekintu kimu nti mwerabidde nti bo balina ssente balina n'emmundu otegedde kakati ebyo ffe tetujja kubifaako nnyo kyetulina okukola luli abatatu wa bululu kakati kyebe tulina okunoonya essaawa zino tutandika okubakuba omuntu waffe maaso nga obudde bukyakola kibukyali bwe tutandika leeti abasajja bano bajja tuddamu akodo ke kamu tunatandika kati ng'omwaka gwakatandika kubanga nabo batandika dda batandika dda olwedde arafati kyenjogera kyekyo njagala omuntu waba osobola sharinga video ne tukola buli muntu yana asobola obitegeera byenjogera obajjukiza abasibo ne manyabo muganda waffe Fred Kajubirumbuye mujjukire yabula ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'omunaana agenda kwezi omwezi mulamba nga talabikako tetumanyi wajali ng'ennaku z'omwezi 2 lwe bategese ogenda okukola okwekalakasa simanyi engeri gye bakikozeemu naye mujjukire bamukwata ennaku z'omwezi 3 oba 2 ekiro era bagenda kwekalakasa ku embassy ettake ng'ennaku z'omwezi 2 kitegeeza agenda kuba wezi z'omwezi ategese okwekalakasa kuno bamuyita Anzalite Setyabule Setimba abantu bettake mwenna ng'owangalira ttake owangalira Istanbul owangalira Ankara owangalira Kona entambula yabwerere yonna gy'ogenda okuva mugende ku embassy mwekalakase omwana affe bamutuwe ebyo nze byenyiza obbagamba ebirala kujja omugezi yabagambye ebirala muganda wange mumbeera nsanafu ajja kujja nabibagambe so kati embeera ezo zona muzimanyi Yusufu Alali gavana abadde agezaako okutegeeza kyengeza kugamba kakati gwe Alali naawe kati basaba ne banyabo ngezaako banyonnyola nti oba abasajja bali batandika dde okupromotinga omuntu waabwe naffe tutandika okupromotinga waffe ng'obudde bukyakola kibukyali anti nakyeyune Gloria alabika Setyabule kireka ekintu bwe kimutuddemu kireka batudde ne beegeyageyamu ne bannaabwe bali bakoze ekintu kati omuntu waffe baagala kumusuula samoya naye nga okwekalakaasa kugenda ku bekireka bakikoze ng'abantu banagenda ne beekalakaasa ate ekiro kyolwo bamusuule samoya naye nga bwekiro bwe kiri abantu b'ettake mwenna oli ttake ng'owangalira mu bibuga bino omuli Istanbul omuli Ankara omuli Kona n'ebitundu ebirala mwenna ng'ennaku z'omwezi 2 kwekalakaasa wali ku embassy ya Uganda ettake mugende bangi mugezeeko okwekalakaasa omuganda waffe bwe kinaba kisobose Katonda atuyambye aveeyo kati kyembadde mbanyonyola ekyo kankiveeko basibe ne manyama kati kangende ku kirala abantu b'e Masaka kanzire ku bantu bafa abantu b'e Masaka baganda bange abantu bafa teri muntu afa n'akomawo
obulamu katonda bugaba mulundi gumu era obulamu katonda kyekirabo kyagaba mu nsi ekyolubeerera kakati basebo nemanya mbadde mbasabe kintu kimu abantu bamasaka mwerwaneko teri muntu ajja balwanirira teri muntu agenda kubalwanirira teri muntu n'omu agenda kubalwanirira n'abasitu byaliwo ne biggwa fitafu tuli bantu ng'abantu abalala anyway abantu bamasaka teri agenda balwanirira mwerwaneko mwekka otegedde mukere ku makya obudde buziba mukwate amajambiya mukwate ebiso mukwate embazzi mukwate buli kimu mugende mwekuume ebyo ebintu gavumenti yebikola okitegedde kati muve mu byogamba nti no poliisi ekuba mu bbange kuba ki kubanga poliisi awe mwalabye muganda waffe Solomon Kawesa yabadde poliisi yagenza otuukawo nga abatemu bakyalina manju otegedde naye bano olwokuba amasasi gabwere bafuna gabwere bagajja nakasongola obadde bakuba mu bbanga kati mulina okwerwanako mukkanamu kateri agenda kubalwanako muve mu byokusaaga mu byokusaagira mu bulamu abantu bemasaka mwerwaneko ekyo kintu kyaliwo mu Buganda kyaliwo eruwero ne batta abantu mu mbeera ezo eggulu ebintu ebyo bibaddeyo kati mulina kubanga ababikola tebajja kukwatana muntu n'omu wabikijambya lwa nsonga ab'ebijambiya abamu ba LDU abamu ba poliisi babamanyi namwe mubamanyi era musiiba nabo mulya nabo otegedde kati ebyo byogamba nti nosoma mugigendagenda poliisi mamukoleki ebyo tebiriiyo kyemulina okukola kiri kintu kimu kwerwanako nga mu abantu otegedde nkubiriza abasajja bemasaka mwenna ku byalo ebyo ebibeeramu obutabanguko obwo mwerwaneko try to fight for yourself no one will fight for you teolijja balwanirira no mwerwaneko nga mu abantu nze mbalabudde basebo ne banyabo Museveni abikola bino ebintu buli kimu akimanyi eyo nga nvuddeyo obajjukizamu wali emabega Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi Musoke owookubiri yagenda Germany okufuna obujjanjabi n'okufuna yagenda tetulamu kufuna mawulire kuva gyali tetumanyi oba mulwadde tetumanyi oba ali atya tube tusaba Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga oveeyo tunyonole Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ali atya kubanga gwe oli kubitafutafu onyirira olya buli kimu okikola essaawa zino buli wamu gwogendawo kugamba wafuuka kabaka sebo mukulu Charles Peter Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga jangu tunyonyole buli mwezi vaayo tunyonyole Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ali atya obulwadde butuuseewa era ali mu mbeera ki kati tuwe ebifaananyi naye osirise busirisi oli mu kweyagala oli mu kulya bitafutafu oli mu olina amalala my friend Ssaabasajja Kabaka wa Buganda wa buli muntu tuvaayo tunyonyole kabaka waffe atuuse wano bwati obulwadde buli bwe buti kati ali bulungi anaatera okudda so leka tuyisaamu maaso otegedde ebyo ebintu ebikwewaanya ettofaali lye wasonda ebyo byonna byonna byozimba essente oziggyemu ffe bantu naffe tulina omugaso totuyisaamu maaso ssebo naffe tuli bantu ng'abantu abalala otegedde kati otuyisaamu maaso basebo ne banyabo njogedde ku nsonga nga 3 mu bannya njogedde ku Ssaabasajja Kabaka wa Buganda njogedde ku abasajja kye bapromotinga naffe tutandikirewo essaawa zino okupromotinga omuntu waffe okupromotinga Robert Kyagulanyi Ssentamu kino kyembagamba ge mazima nenjogera ku bijambiye Masaka kati basebo ne banyabo twebereremu ekyokubiri essaawa yonna bano abasajja bewaffe Uganda bagenda kuzaawo lockdown musale amagezi okulaba nga muwerera abaana bammwe musomeseza abaana bammwe waka abasomesa bwe bali abasobola okusomeseza abaana waka mufube nnyo okulaba nga abaana basoma mufube nnyo okulaba nga abaana basoma abaana bagenda kwonooneka abaana bagenda kufunira embuto awaka mufube nnyo okulaba nga mufaayo ku baana bammwe teri agenda kufaayo ku baana bammwe kubanga ye Museveni ayagala kuleka Uganda nga yonna eweddewo yonna nga eweddewo basebo ne banyabo mbaagala nnyo mwebale kwekuuma mwebale kukuuma abaana bammwe
mwe bali kubeerawo njala nnyo okutumira ku bantu bange mwena principal powers nkutumidde nnyo nakimera nkulengeddeawo nakyeyina Gloria we bali commentinga Justin Kagwa oli wakabi Justin Musoke yani Gloria Powers CP oli wakabi muganda wange mwanyinaze Arafat oli wakabi ni ono Nampija Governor Shidi oli wakabi muganda wange Sentongo Frank mbatumidde nnyo bali ku commentinga Frank live alinaitwe oyogere yes ebijambi ya Museveni n'abatanzi Summa Adija Nanfuka Mere nalwe iso Olivia Katende muri bakabinyo Seguya Mukasa Kenneth oli wakabinyo banange Alali banange akana karo mwene batumide mbagala nyo basibone manyabo amanya ndobo so mwe David Sekandi mwe bali kuma bana bamwe mwe bali kwefaako mwe bali kwerabirira kubanga kwerabirira waffe ensinzi bunyo okera ku machano no toba okufuna siringi 10 okufuna omutwalo obanga afunya akakadde kale basebone banyabo mbagala nyo Katonda bakume amanya ndobo so mwe David Sekandi mwenna Katonda bakume musule bulungi mweraba tuli ba NUP every NUP people power our power Katonda bakume musule bulungi mweraba mbatumidde nnyo